Guno omuze oba obadde ogulina ngenda kukusaba obukomi. Saagala weefuule muzira ate ng'ogenda kufuna bizibu bya bwereere. Ennaku zino abantu beerwanako ebya siriyaasi, bagezaako okudda ku nnono. Naye babadde n'ebintu bingi bye beetisse nga tebamanyi. Mu mbeera y'okwerwanako eno, mu masabo gye bagenda babalongoosa. Babaako ebintu ebimu bye babagamba baleke mu masanganzira, mu makubo, mu nsuku, ku ttale, wa. Bw'osanganga omuntu gw'omanyi n'omuyita gumu ebiri n'atakunyega, omuntu oyo mwesonyiwe. Gwe tumanyi mitendera ki gw'ali kutambulira mu ssaawa ezo. Ojja kwambalirawo ekintu omuntu ky'aba tayagala okuleka emabega, kigambe ye lwaki nfaana ono bwe ngoberera atatunula mabega ng'ate waliwo n'amukoowoola. Omuntu atambula ebi agenda mu maaso, omulemeddeko omuyita, omukoowoola nga omumanyi nnyo. Mujja kwambala be mutamanyi, abantu bali kweyozaako ennaku zino. Ekirala, osanga ng'omuntu oba omumanyi watumumanyi n'asuula ekintu n'omuyita emirundi ebiri esatu nti munnange osudde ekintu, tokirondawo okudduka kukimuwa. Teweefuula muzira. Ojja kulonda ekintu kikwambalire bwereere. Abantu beeyambululira mu bintu bingi, n'olwekyo osanga omuntu wadde omumanyi n'omuyita nga takunyega. Ng'oggyeeko ebizibu by'ensi ebisumbuwa abantu, abantu beesonyiwe beti kuleka ebintu byabwe. Ekintu ekirala, nabagamba ssaawa omusanvu ogw'omu ttuntu, musanvu gwennyini nga gwereeza omusana guli mu bbanga, kyandibadde kirungi n'otabeera mu musana ogwo. Alisiti lindamu eddakiika nga kkumi olyoke oddeyo okole. Ezo wummulamu okkuviira omusana. Ensonga endala, bw'obanga weebase n'owulira mu bubaka ng'olinga aloota naye nga waliwo akubuuza ebibuuzo naye ng'ebintu byakubuuza biri paasono ka kibeere kirooto, tukkirizanga okubuuzibwa ebibuuzo mu kirooto. Manya waliwo ali ku muzimu gwo agukaza kamu na kamu. Kyola abagamba munoonye bajjajjammwe kubanga bajjajjaabo ensonga nga zino ku kitanda kyo babeerawo. Naye abasinga eky'okutereeza lubaale wammwe, njagala mirimu, njagala ssente, njagala kino, njagala bufumbo, nzaawo sikyabaddamu, nze kasotandikira mu eyo giya, sikunyega. Tuli kukyusa nsi yaffe, tuli kukyusa, tuli ku levo ya kukyusa Afrika yonna, ate gw'okyatuza mabega, nze noonya bugagga. Amagezi g'oli ganoonya ddi? Kubanga obugagga buva mu magezi.